Okumayiba na basajja okusoma kutono nnyo n'endowooza ntono nnyo. Mwasiba segirinya nga mukimayita ina musango. Ne muteeka mu kkomera. Ne musiba abaana bonna bali mu makomera tebalina musango, mukimayita tebalina musango. Mubaleeta mu kkomera mujajidyani nga mujajidyani mujajidyani nga naye nga temanyi lwaki mukikola. Njala kubuuza ekibuuzo kimu. Bw'oba okimanyi segirinya tomusoma mu bukyamu, amateeka constitution yeesoma etya? Constitution yeesoma etya? Constitution yeesoma etya? Ombaka parliament yena bw'alondebwa n'alayira bw'afuna obuzibu mu constituency ye n'amala emyezi mukanga atali active talabikako mu parliament. Etteeka lisoma nti eto commission eyina okulangira ekifo ekyo kikalu era ne bateekawo okulonda after 6 months. Ombaka Segirinya Muhammad agenda mwaka ne munne gwe saagala kwogerako. Tewali wadde memba parliament ekyogerako. Eto commission techogera kubanga muzanyo muzanyo mukimanyi nti mukola ebintu bicha kubanga kaumentality bubanga amateeka gasoma nti mbaka yenna bwamali mezi mukanga ta report ze mu parliament ekifuba kirangira mpaka Segirinya agenda mwaka tawoza bumuleta mu kota mera madda chekasatu mucho usabala muzi baloya bumutebajja ba prostitute tebajja bomo kimwe muvuga kintu cha mwe kitambula tichina mateka tichina mateka ninga sema mateka gati omubaka yenda mu amali emizi mukanga tali nya mu parliament era nga tawadde ensonga parliament era ebulya electoral commission tumuteka okulonda ono mubaka tali iwo kati Segirinya musajja afa tali na musango olokuwa mwine ebintu byo mubali mutegese kati olokuwa timwagala mubeza nga ajja mu court abira musibye chief cha mukiteka nga chimusibira cha bwere na abana batayina musango mu court be musibye ruzira be musibye kitaga bonanga tabayina musango kiche mutwale kiche mu driving kye muzimba chikufu mukuru mu 7 kyosiga kyokungula bana Uganda luli wali mwagenda abantu abiri musango mosiko which chena wakanya temwali abiri musango. This is a total madness and a total lie. Musima in the sort of the master seed, it is a total lie. It is a total lie. Kambuli bana Uganda. This is my question, and it beats my understanding. Abaluwa basajja bakulu mu myaka gye 8 kuyagala kungamba kumaje obote giyaliana ne intelligence. Mu 7 attacked Kabamba with 27 people. Otalo utandika ngai abantu abili musanvu. With 27 guns. Kadiga bachili lwaliyo. Mutubera abantu babiri musanvu ne mundu abiri musanvu ne tulumbe bomba. Watu gani tulumbe Gaddafi barracks. Kuzisho mtu obuze. Musoma obutabo baba waandikira obutabo nino obuza how 27 people they attack the barracks. 27 people bagende bomba walube barracks. Temanyi majie mekaga limo bongo. Oba gali mugadafi barracks. Mwalumba kabamba wapendi wa musamu. Temanyi majie gali mkabamba barracks. Mkuziseko kumitwe. Ono musaji haina majie. Agari gasuka mutwalo. Nenga agamu. Gali Tanzania mara gali Kenya. Ngategani na vayo gali kunsalo. Kati orode bali ba yingide. Kati yenga chakora. Abantu lema zombas obat partitioning. Neko watu wana mochitabu. Akula gaka gurubu kwa wakaba Nyarwanda abata inasimu kwa habili momo sanvu bibako lechituti abalabali ludawa. Then you talk about tribal, we talk about tribalism. Where others lechituti chabu chiludama nyaga bagasumira ludawa. Monument yaba antu wala ingida apart from the 27 you wrote in the city of the soul of the master city. Where are they? Tribalism ya tali kila dena na musiko. Ngate muna yingire eno. Mbu 27 people with 27 guns ya attacked Kabamba barracks. Mkosisa kumituweja mwe. Mkosisa kumituweja mwe.
Gwembulira abantu monument enda bawandika bana Uganda abala bafira mu tawu lwa wa olweru weru right am seven ngarawo kenyini convoy yo eventi bokutuka ogalo olugudo lokuventi mpaka Kampala ku state house no lugara ngira tali muntu kawe abera bino musaba solo kulumba convoy yene eriko ne toilet nene tebasola jiro gono lumba barracks with friends 70 people. This was to officiate the group of the mafias who started the guerrilla war, and all were foreigners. They were Rwandese. That's what to insinuate. That's what to show the world that they were 27 people, but in actual sense, they were not 720. They were not 27 people. They were many in numbers. When you know Mutua, when you know Mstwadi, when you know Mutua Gusuka Mugomo. Banabala wayagala bakozesa bukozesa okuba nti balumba kubanga wakosa baganda nga shield. That's why tekuli muntu n'omu kuba ku bantu abali mu musanvu yafira mu nsiko okujonga wabatomaze kuyingira